Breaking news, amawulire ge tufuna si ga ssanyu. Ekizimbe kya Uganda House wali mu kibuga Kampala kikutte omuliro, bintu bya bukadde bisaanyiziddwawo. Omuliro guno gukutte essaawa mmeka? Guvudde ku ki? Ekizimbe ki Uganda House kitegeeza ki eri eggwanga Uganda? Byonna bye nkuleetedde ku mukutu Vicky Exclusive Video. Kyenkusaba, sooka ogimpeere ka like. Wegiwa ka like oba ogiwadde omuliro okutuuka neko olina gwetanaba kubanga ate etuukako nga tanaba kubeera nga otwengako mu butongole kugamba nti subscribinga ku mukutu, tusobole okubeera nga tutambulira wamu. Akadde akanzire mu personal zokka nteremu all kigenda kuyambako okubeera nga ofuna notifications emboozi zaffe zonna ze tuba tutaddeyo. Ffe tuba twakateekayo emboozi, ka notification kagenda kuba nga kajja ku ssimu yo osobole okubeera nga emboozi eyo ogiraba. Gwe wenna eyeetaaga omuntu okugenda ku kisaawe Entebe oba okuva ku kisaawe Entebe, kugamba nti aba Ashakama Airport Pickup, guno omulimu gwo bagutegeera ate bagukola n'obwesimbu. Brain Train lyessomero kosobola okubeera ng'otwala omwana wo okuva ku nursery paka ku P7 asobole okubeera nga asomesebwa abasomesa abakugu. Bakubireko ku namba ey'essimu gy'olaba ku screen yo, buli kimu kisobole okubeera nga ate kitambula bulungi nnyo. Gange nze wansaleko ejolo kulwa munnange Viki atasobodde kubeerawo okutuusaako mawulire gano, naye nga bwe tweyama okubeera nti ffe tugenda kutusangako amawulire mu kadde, buli kimu osobole okubeera nga okitegeera ali wano Uganda naawe atali Uganda oleme kubeera nga ate osubwa ensi yo nga bwetambula. Assalaamu aleikum abasiraamu abali mu kisiibo, tukitwaliriza mpola mpola. Abalokole, Mukama waffe yeebazibwe. Ndooza katutambulirawo. Mu kiro ekikeseza olunaku olwaleero ku ssaawa nga 10, kigamba zibadde ku ssaawa nga 10, omuliro gukutte ekizimbe kya Uganda House ne kisaanyaawo ebintu bya buwumbi. Uganda House eno eriko emyaliro 16, naye wansi waayo waliwo ke bayita ka cafe, Cafe Bravo. Omuliro guno we gwakutte okukakana nga ebintu byonna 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 ebyebbeeyi bisaaniddewo ddala, era bw'obitunuulira nga bw'olaba ebifaananyi byo ku screen yo, bintu bya bukadde na bukadde byo bisaanyeewo. Obudde bwaleero nga bukya, poliisi ezikiza omuliro egezezzaako okubeera nga etuukira mu budde n'egezaako okubeera nga ezikiza omuliro guno oba okuzza embeera mu nteeko guleme kubeera nga ate gulanda gugende ne ku myaliiro emirala. Ekizimbe kino ekya Uganda House kisangibwa Kampala Road. Ndowooza ekkubo eyo muliraba, naddala mu abagenda ejjinja oba abava ejjinja. Ekizimbe ekyo bye bimu ku bizimbe ebikyasinze okubeera nga biwanvu mu kibuga Kampala, era bw'otuuka ku Uganda House waliwo Uganda flag weeri awo, waliwo flag ya UPC, olw'ensonga nti Uganda House we wali headquarters z'ekibiina kya UPC ekyasooka okubeera kyekyasooka, I think kyekyasooka okubeera nga kituwa, aa nedda, mwe mwava omukulembeze, ndowooza nja kigamba nti ekyali kikulemberwa Milton Obote eyaliko pulezidenti w'eggwanga Uganda. Ekizimbe ekyo olunaku lwayo kikutte omuliro wansi awo okukakana nga ebintu bingi bisaanyewo. Omuliro tetumanyi kiki. Okusinziira ku poliisi, bagamba nti bakyanoonyereza omuliro guno guvudde ku ki okubeera ng'ate gukwata ekizimbe kino ekya Uganda House, okakana nga Bravo Cafe yo eringa esaanyiziddwawo. Embeera bwetyo bweri mu kibuga Kampala. Ebizimbe, ndowooza ebizimbe ebiwerako bize bikwata omuliro ate mu bbanga eritali lyawala nnyo mu kibuga Kampala, so tulina okubeera abeegendereza, naddala abantu abakolera mu kibuga Kampala. Osanga amasannyalaze n'ebintu ebyo ebifumbirwako, abantu ababikolako bateekeddwa okubeera nga beegendereza. Kati right now we don't know omuliro bagwavudde ku ki, naye ate tukimanyi nti ebintu ebyo bisobola okubeera nga bikozinga omuliro, so wenna abikozesa ng'oli mu kibuga Kampala osaanye obeere omwegendereza otaase ebintu n'obulamu bw'abantu abalala. Embeera bwetyo bweri. Mbadde njagala gezako nkuyiseyiseemu mangu mangu osobole okubeera nga otegeera munnange ekiri mu ggwanga Uganda. Gangenze wansaliko egyo ntudde kulwa munnange Vicky atasobodde kubeerawo okutuusaako mawulire gano mu bujjuvu, naye nga wenna gwe alina omuntu agenda ku kisaawe Entebe, nkuzigira bannaffe aba Ashakama Airport Pickup bo bakugamba nti gendayo, emmotoka zaabwe nnungi, balina wifi, abadriver abatendeke, buli kimu bakikolera ku budde. So gwe bakubireko ku namba yaabwe ey'essimu gy'olengera ku screen yo, buli kimu kigenda kubeera nga ate kikutambulira my daddy san, omuswayiri wakyogera. Ate gwe alina omwana nga ayagala asome okuva ku nasale paka ku P7 ng'asomesebwa abasomesa abakugu abatendeke obulungi. Nkuzigiira banno aba Brain Train basangibwa awo Kinaawa nga wakavaako Nateete awo okwata ku ky'e Nakawuka, oluguudo balina mu ddukola. Omuyimbi King Saha akubye omulanga era kyaddaki omulanga guno gwo gwawuliddwa. So twalayo omwana we asobole okubeera nga abangulwa abasomesa abakugu, environment yo tewali kerere, omwana asoma bulungi, ow'okuzanyira weewali, embeera esobole okubeera nga ekutereera mu maaso eyo, saako na ne future y'omwana wo ebeere ntangavu. Bakubireko ku namba ey'essimu eri ku screen yo, ogenda kubeera nga oyogera butereevu ne director w'essomero lino. Ogenda kuba nga oyogera naye bulungi nnyo, ate bw'omugamba nti akalango okawulidde ku Viki Exclusive, bagenda kuyambako oba bagenda kusayirako ku bisale by'essomero. Agangenze wansaleko, ejjo tusisinkane mu updates eziddako. Mweraba.